Oliku Salt TV program omunye kumacha nkwaniriza era nkulisayo mu program omusunsu zine Charles James Ssenkubuge akadde kano kabya bufuzi ebyobukulembeze n'ensonga ezikwata ku muntu owa bulijjo agangeze Prince Apollo twebaza nnyo abatuuse ku mirimu gyammwe okukakalabya ensi eno kukola so si kuleekaana byobufuzi nga twolekera biri abimukaaga bingi mu kiseera kino kyennyini tutunuulidde ebiri mu Palamenti, tutunuulidde ebiri mu bibiina by'ebyobufuzi eby'enjawulo kwe tujja okutambuliza omulamwa gwaffe nga twetegereza ebigenda maaso nga twolekera biri abiri mu mukaaga. Bwe tunuulira ebiva mu Palamenti z'enteekateeka ez'okuggya obwesige mu baali ba commissioners omuli Honorable Mathias Mpuuga n'abalala abasatu aba NRM mu nteekateeka eyo Honorable Theodore Ssekikubo mbaka wa Remiaga County yatwala maaso ensonga eno ne banne abana omuli Honorable Saro Pendi omuli Honorable Patrick Osabe Nsamba n'abalala mu nteekateeka eno baga nti akasiimo kali aka service awards yali nsobi era ndowooza kyekiseera bo baga nti kyekiseera Palamenti yenaazeeko enziro basobole okubanga abantu bano abaganye okuvaayo okwenenya mu lwatu oboolyawo n'okulekulira ebifo byabwe basindikirizibwe. Naye ate si mu Palamenti woka ensonga nga zino gye ziri, naye ate bw'otunuulira n'ebibiina by'ebyobufuzi okusika omuwa okubaddewo ebbanga lino lyona okusingira ddala ku ludda lwa opposition twalaba ebyali mu Greater Masaka juzi mu kibiina kya National Unity Platform abakulembeze okutuuka okwesika ebitoje ku mukolo ogwali oboolyawo ogwetaaga obuwombeefu gwali mukolo gwakuziika erudda eyo, naye twalaba nga abakulembeze mu kibiina ky'ebyobufuzi ekya NUP ab'oku ntikko besongamu enwe boogera ebigambo boolyawo ebiraga nti lazima ekintu kyandiba nga tekitambula bulungi oba kyetaaga okwongera okutereeza. Omuntu owa bulijjo nze naawe bino obifuna otya? Kifaananyi kikyofuna bulaba ekifaananyi ekiva mu Palamenti, ensonga ya nguzi yeva mu Palamenti, obwesige mu Palamenti bulinga kati obuli ku all time low, abantu tebakyalina okay si kigambo kyange, naye ogenda okulanga abantu abasinga bayogera nabo bakulaga nti tebakyalina bwesige mu Palamenti. Kibudde ku ki era kiraga ki eri ebyobufuzi nga tugenda mu maaso? Honorable Johnson Munyaje Ssenyonga mukulembeze mu bitundu by'Emukono era yali meya ow'ekitundu ekyo kyennyini. Mu kiseera ekyo ng'akyali meya bamuyitanga the people's mayor, ja kubanga mu program ateesa mpozi ne mu studios twegatiddwako Moses Matovu ye mwogezi w'ekibiina ekyebyobufuzi ekya National Economic Empowerment Dialogue mu bufunze ye NEED okwongera okwekkaanya ensonga ez'ekikabwe ekiti. Nja kusooka n'ali mu studios Mwami Matovu, buuza abalala ba Salt TV tandike program. Sebo neyanza mukulu Apollo. Pozi kantirizemu. Tereza. Irinya liyange sinze Moses Matovu. Yinze Matovu Moses. Matovu Moses. Okay. Lianja ulo Moses Matovu. Yes. Ni Matovu Moses. Okay. So hawa tulava. Yinze Matovu Moses. Pobu ya gado gatako. Jisalongo. Jisalongo Matovu Moses. Ndi mwogezi wa NEED, National Economic Empowerment Dialogue. Chino chukule mbila Joseph Kiza Kableta. Okay. Uwinabio bado yogira. Abali ba commissioner ndo yogera Mpuuga. Mpuuga tiyali commissioner by Mpuuga then. Lwaki bwo yogedde? Yali lead of opposition. Lead of opposition atula ku commission. Aha, atula commission. Yeti yali commissioner. Yeah. Kati ateba commissioner benyini tobogedde. Kakati sebo nanga amawulire nga manyi. Kati ekyo kino kye kitegeeza. Kitufu. Lead of opposition atula ku commission.
yamala nalondebwa nga commissioner. Nga commissioner. Naye by then, teyali commissioner. Teyali commissioner. Yali opposition. So kati nze mbadde nkusubira. Okumenya ba commissioner nti akampulira Silwanyi. Obatumenyere. Naye oyogeddeko oli. Kirino okizingirawo. Kati some of abasoma ebyenjogera n'amawulire. It is an insinuation. Oba inakyo kaatiriza ky'otegeezaawo. Nedda sewo. Naye nebaza omukisa ogumpereddwa okubeera wano olunaku olwaleero. Ekyamazima gwe mulundi gwange ogusoose okutula mu studio za Soul TV. Yes. Ntero gigoberera. Amina. Era nali simanyi nti mukola ebyobufuzi. Naye namala kulaba mukyaza abantu waliwo n'owaffe gumalinga mutuli okukyaza mukulu Oda Kasman, Secretary General wange. Ninga nti Soul TV ebyobufuzi ebikola webali kuweereza mirimu. Yagala okwebaza abatulaba management era tubasuubiza programu ennungi. Wow. Kale. Honorable katono nnyo. Honorable Johnson Menyanja Ssenyonga kansoke mwanirize then tutandike program. Honorable Johnson Bobanga oli ku standby. Nsaba sewo mukama wangu obuuze ku balaba Soul TV ababadde bakulindiridde. Za mwenna abatulaba njagala kwebaza Katonda atolona ku lwaleero. Njagala okwaniriza Matovu Moses bwe tugenda okubanga tukubaganya naye ebirowoozo. Nsaasira bonna abafunye ebizibu naddala abantu abakubiddwa ababbi ekika kino ekyazze nga bagoba booda oba ababooda nga bagoba omuntu ne batuukako n'olaba nga kitalo nnyo. Basaasidde nnyo era ndowooza gavumenti ebeeko kyekola okulaba nti eyiwa abasirikale ku buli kkubo okutaasa embeera efaanana bwe tubakwateko abo abakikola kwe kulamusa kwange enkya ya leero. Mbagaliza okulaba okulungi. Beze nyo tuyanze geonarebo. Mukono aliatia mubufunze dakika tewera. Mukono ebyenjogeddeko nabyo mwebiri. Abantu abawerako abasuka mbasa tubatiddwa. Abalaba ine ebiwundu. Bibanyiga abali mmalwaliro abantu bategeera. Olw'obubbi obw'ekika ekyo. Kati uyo mukono. Naye nga abalima balima abazza abaana mu masomero beetegese era ng'obulamu bwensi bwe bufaanana bulijjo. Tatu honorable mu bufunze bye tulaba ebiri mu parliament bye tulaba ebiri mu biina by'ebyobufuzi olaba ki gwe nga Ssekanyolya abaddewo abibaddemu era akyali mu nsonga mu masekati genyini ag'ensonga y'ebyobufuzi. Bye tulaba biraga nti waliwo okusoomoozebwa abali mu paliyamenti bennyini nga balabika nabo baliwo bye bakooye ate nga n'eno abali mu bibiina by'obufuzi balabika balina bye bakooye so nga n'abalonzi bagamba tulinda ddi okulonda kutuuke tukole ku nkyukakyuka ze tulowooza nti zinazza amannya g'abantu engulu n'olwekyo ebiri mu paliyamenti byabufuzi ddala era ebyetaaga okutunuulira n'obwegendereza. Ensonga eno eya service awards ebaddewo ebbanga lyonna era tugyogeddeko ebbanga liweze nga tugikubaganyeko ebirowoozo okukomawo mu kaseera kano kennyini mu ngeri eno eya censure motion kiki olaba ki kigendererwa kya kulwanyisa buli yake oba wandibanga waliwo ekirala? Ababaka batandise okulaba nga erinnya okujjako ng'obadde w'amaanyi nnyo naye oli bwe yeeyanjula nti ndi mubaka wa paliyamenti buli muntu akulowooleza mu balina ku ssente balowooza obukadde ekikumi ne boogera ku bakomisona n'ebina bwe bityo kati omuntu abeera buli w'agenda asanga okusoomoozebwa nga abantu bamugamba tuwe ku ezo ze mulya kubanga buli ebyama bya paliyamenti byafulumanga nnyo nga bifulumye ku mulundi guno n'olwekyo kati abakyalina essuubi ly'okuddayo baba alina okulaga nti biri byakolwa balala fesi twabiriimu ndowooza nga baagala n'okuzza erinnya lyabwe waggulu ate nga kikulu nnyo. Ku nsonga eye Masaka gyogereko mudakiika emu okulaba abakulembeze b'ekibiina nga beesongamu kumpi bebabugume beekwate n'ebitogi twolekera 2026.
Chichola ba Honorable Johnson. Nayogera kodda nawe ku program emu ne nkugamba nti omuntu bwajja okwegattako ku ssaawa esembayo abatakwagala wabula abayagala kukozesa. Kati waliwo abakozesa ekibiina eky'okumala okuyitamu ate nga kati balowooza nti balina okuleka nga bakyonoonye ate babuukire ekibiina ekirala. N'olwekyo eyo embeera yali esuubirwa kubanga byalimu okukunga, byalimu okweteekateeka, tibyagwa bugwi ng'omulabe bw'ayinza okubiraba. Wabula byali biteeketeeke, baani abanaakuba engalo, baani abanaasaakaanya, ngeri y'obufuzi bya Uganda kati bwe biri, ate nga mulimu gw'amaanyi okusasula ate ogw'ekitiibwa. N'olwekyo ebyo byali bisuubirwa, naye ekirungi nti baabimanya bannannyini byo era ne gwe baabigamba n'abaddamu mu ngeri ey'obuvumu. Kati amaaso tugatadde ku lutimbe kulaba ki ekinaddako, naye nga eyo embeera ebadde mu bibiina ebirala byonna lwakubanga baba batya tebayinza baatulira. Naye bw'owulira okwemulugunya okubeera ebbali gyekuli gy'onabaddeko n'aba DP mu studio naye ng'owuliraga ffe twafa dda, bw'owulirayo enkokola eziri mu NRM ng'oli agamba akuluno nenda zekka, ebyo bibaddewo naye nga tebivaayo nnyo bulwatu nga bwe kyali ku lw'e Masaka. Kale tuyanze nnyo tuyanze ge Honorable, tukkirize tukomewo mu studios. Mwami Matovu, buterevu yogera ku ky'olaba mu by'obufuzi ogedde ku nsonga za njawulo ziringa bbiri n'ezo na kumpi zirina buli emu erina akakwate ku ginaayo mu ngeri eyo. Mulimu omuntu owa bulijjo bw'atunula ebigenda maaso awulira nga n'amaanyi gamuwedde. Ndoza kimpa omukisa mu layini y'emu kyembadde kitwayogerako ffe ku mbande buli lwakusooka tube ne press conference nga need. Tutera nnyo okwogera ku nsonga naddala abantu abamu bannabyabufuzi okusinga zibabuusa amaaso n'abantu abaali badde balina eddoboozi so nga ziba nkulu ku myoyo gya bannayuganda. Bw'oyogera paalamenti nze njagala tugaziyeemu kati ntutunulye enkola ya paalamenti awamu. Olwaleero oleese ekyo ekyabali mu kunoonya emikono tugenda kitemaatema tulabe we kigenda. Naye njagala otunulire ku lunaku ku lwokuna wiiki ewedde baayisa bajeti ya Uganda erimu tiriyoni 7.2. Tiriyoni 7.2 baasooka ttuwa ya tiriyoni 5.8 baba bagisoma bagenda mu maaso mulimi mulunabuddu waliwo kiweta korigenda. Korigenda atulaba kitegeeza ensobi ebeera ekoleddwa mu kiwandiiko. Oyinza okuba mu buwandiike, oyinza okuba dopprinting olupapula olumu ne lugwa eri. So oyinza okuba kyerabidde. Kubanga kutereeza. Kutereeza. Kati bwe tuva ku tiriyoni 5.8 ze twali tukubaganyizaako ebirozo nga tunazo nazo tutubuuza nti bwe kiba nga bajeti ya Uganda ya tiriyoni 5.2 we twogerera kati. Erina essente erina unfunded priorities erina emirimu egitakoleddwa olw'obutabeerawo ssente nga gizitowa tiriyoni 11. Kitegeeza kati gwe ddira 5.2 ogyeko 11 kitegeeza ezisigadde ze ssente ze tukozesezza ku bajeti eyo. Ssente ezo tezirabise mu bajeti y'emu financial gitumalako. URA erina okuŋŋaanya tiriyoni 2.9 we twogerera ebulewo tiriyoni 6 atenda zikuŋŋaanya okufundinga gira activities niwo lwe nnaku z'omwezi gya 2.4 tubulayo ennaku 6 financial yekola ki toyinza kuŋŋaanya nti ebiremyo mu mwaka omulamba tiriyoni 6 enda zikuŋŋaanya mu nnaku zinenye zikola ki ezibulayo. Toyinza kuŋŋaanya nti tiriyoni 11 ezitalabise kufundinga activities za government ogenda zifuna mu nnaku nnya zikola ki ezibulayo. Now bwe ziba ssente ezo zaabula kubanga World Bank ne ba partners abalaba tujjako ssente n'ojja ne 5.8 nga togaziyizza nfuna nakyo nikikubaganyako ebirowoozo tuba tukyali mu kwesansabaga n'otugamba naye nno wategedde nakozemu ensobi n'ogyongeza uliya n'ensobi twerabidde akantu katono naye mutukkirize nga paalamenti tukagolole akantu aka katono kenkanakana tiriyoni 13 ne biliyoni 7 mwezo mulimu ne kituyita classified budget mwezo mulimu ne donations kugaba bugabi obeera otya nga werabidde tiriyoni 13 ne biliyoni 7
Okay? Real ubanga obota Minister of Finance leko la muri mochi nakachikuka finance. Awo ne tuvao njagala kulaga nkola yachi ya parliament. But dilingira mukubaggo omuntu wabulijjo obereyo. Nieto manyi bulungi ebintu binembo bikola chi bo bibera now. Echo chimalo okuba okanya tuchigumira kalegenze kutunya na 5 musanvu. Zinavawa tetwaze ku discussing a budget. Yep. All right? Now. Nitugamba wakati nyo nabino okutambula. Nalingo belele unaku olu debate ya parliament. Ngabaisa appropriation bill. Bawatu wale sawa nga bili. Ngabaku waganye bili wazo kumusoro guwa okuongera kumafuta ne diesel. Petroli ne diesel. Okay? Olu wazo kujako Kelsen bakirizanti wa mafuta agetala baga jeko. Right? Owechiti wa semu junganda nyonyo devlu nje nsunga parliament ne kirizanti. Mubutufu tuwali chetagisa kuongera kono si chikumi ku diesel. Tuwali chetagisa kuongera kono si chikumi ku petroli. Chato ni sawa meka? Bili. Bwogata sente kudizo ne petroli sente zo na wamu. Actually, nogata kone kelsin. Tuli mubili yoni ngata bitanu mungu kaga. Zitufu na wamu solo kwa wamu. Ontegera bulungi? Now. Batu kwa kuisa bagamenti omusolo ku petroli ne dizero. Guvewa oba gusigaleko. Walwa speaker chabuza. Baba gamba ye na baba gamba nedda. Boyabuza guvewa. Awaka wa parliamenti bo na. Bagamba ye guveu. Na sirikati nga mbega. Na tunula bwati. Na gamba wagambia gusigaluwa bebasi nzo unji. Simanyo uvote gedi. Oja yo chifana nyichoru mwami matu. Tukenda chitu kako. Oliku parlamenti gomla mwagwalese. Yabuze chivuzu. Nti abagamba nti omusolo guveu. Bagambe ye. Abagamba gusigali bagambe deda. Awaka ni badamu wa gamba. Ye guveu. Na sirika nga mbega wati. Na batunulira. Na gamba abagambia gusigali wa singo mungi. O ye speaker kutukola chi. Kutuina. Now. Tugenda kujetu seko rigenda. Okuja adoptinga. Erimu trillion. Chili echa bilioni ya tanu mukaga. Omusolo. Bachitwala kesa wa meka. Bili. Nibatu kwa kuhisa, abantu wana Uganda, kuwanga member parliament wati presenting na Uganda. Bagambia guveo. Speak omuntu omu. Omuntu omu. Na gamba gusigaleo. Echama zimatuwa gala na gena mkoti kuruwechu. Because chini gilizo omuntu wabuli jo. Kuruwa omuntu omu decision ye. Ukusala kwa omuntu chi? Omu. Because member parliament wana gamba guveo. Ye na gamba mugambia gusigaleo. Yali debate ku excise duty amendment bill. Yes. Ya diesel nani? Ne petrol. Kati bobotu nechifana nchia parliament ya mkola ya ye mirimu. Bobotu kakuchiri. Korijenda ije tugami ya trillioni 13.7. Right? Mudachikaga. Bale wamazuji debatinga. Elimu trillioni 13. Ni echa bilioni ya bitanu. Chatu alisawa bili. Echa trillioni 13. Chatu alidachika meka. Na yeba batanika sawa nya. Niba breaking a saa mnana. Niba damu kumuenda chitundu. Niba tu alidachika asatu. Yageno kulanga ateba kuhu. Nebagena mujibaita speakers lounge. Speakers lounge abatulaba. Eri yebala ya speaker. Njagala chiba tereza mumbere ya abulijo. Yebala ya speaker yomulembe. Bale yerimu waini. Mulimu whisky. Mulimu walaji. Mulimu mwengu omuganda. Mulimu chibuku. Mulimu entulide. Bionamo yebili kuchoyagalo kunywa. Chiba mchi. Muspeakers lounge. Abagalo kulia kukakoko akanyama. Now. Bwebagenda wagulu speakers lounge. Nebanyo waini. Wali yongira ku members lounge. Speak anti yo MP bagende wagulu baba kola yo lounge. Nimanyi. Yes. Bebagende yo. Know that place. Nebamalo kunywa magene besi wa magengere. Babwegede nebakoma mu session. Yagwa sawa mukaga gwachiro era budget bagisa. Ngaba ko ubazibu ekibuzo. Bali bapapa chi. Baise budget yechivandulo. Sawa mukaga gwachiro nenga baina deadline yali alwa kusatu kukosa jjo babadde egwa kola kusatu kukosa jjo kitegeze bali baso ku breaking ani badamu ku Tuesday ne bayimaliza ku Wednesday debate ne banunji ne chichi enkugirayo chojayo chifananje nti parliament je muogerako nze nsobola kugamba olwairo nga si sekubira mu kifuba nti ne bwevaawo egwanga litambula ruwachi parliament yetu ino lwaero botulya majority members of parliament basavinga bintu bibiri basavinga master wabwe aba NRM particularly master ye mwai Museveni Kaguta Yoweri tibuhaburwa right
Kakati ataba sigadde neba serving achimeta self interest ebya wenga abantu chovola birimu okusketoke uliaga sija kufa bwavu basikachi basketoke teba serving interest yomuntu kwetu iso wabulijjo now chitegeza aki bwe babanga mu budget egenda okunyigiriza mu na Uganda twice zo musoro gwe kivandulo mu na Uganda agenda guli ya munsawo olero bwavu bunji kanate mugenda kujja because speaker yakoze decision yeye ngo muchi bwebanga zo musoro ku mafuta buli kintu chikola chi cheyongera bwebanga budget parliament yojoina ntine wankuba decho chaze tetuna uli ya member of parliament nom agama speaker wakoze ensobi because emito biliku answered bwino wali nti bagambye nedda gwe no gamba ye tetunafuna mbaka nomwa avayogama nti speaker chiyakoze it was not a true representation of us the members of parliament bonna bali chi bali che now nkuvuga kati unjagala kutunuza wali olese kino kya service award no nga tona kuntu ala yeyo nina okubako chenteleza mukonti okusinzira ku nteekateeka ya parliament yaffe speaker yabera presiding officer oba presiding head of the house linda ko nti okusalawo okwa the eyes have it or the nays have it, it is in her or his discretion to anti chenyini chenjagala okutereza so babanga yachikolawo ndoza nsaba anti kuterezemu then nechila la checha members lounge nti waliyo omwenge bichinjagala tuchitereze kuba I have reported from parliament for more than 7 years now members lounge tebili mwebyo waliyo canteen lindako waliyo canteen sindi zina kugana kuyogera byogera ibyo okulia nebyo kunywa jiri kastobe tegeze sagala abatulaba bawuli obateze waliyo ebyo okulia nebyo kunywa nagambi bavawe babwegedde so now what document so data miza nide tetugenda mwebyo tetugenda no mwematov linda ko mukuru apolo kusonga kitelezeza mukuru apolo kulwa abatulaba abatulaba njagala ntereze kifana nyikulwa abana Uganda sagala kubelanga ntagala tuloze saba ntunti mu parliament abantu batoka yone ba tugenda kufuna ekizibu kimune mukuru apolo okavalinga parliament okay ba kudiza bakukizo kuda mukavalinga ninabe mmanyi bali bana baba gano kuda mukavalinga parliament because bakizigana speaker nkaka sana obamanyi bamenye amanya bamenye mwema to now chichi chengeza ko kuleta muchino nsaba to present wa isema tov byenjogera bina ko bujulize kuchenjogere cha speaker kunay have it I'm telling you we are going to court tali nabu yinza bo overriding aba member of parliament kibasazeu tabulina speaker ino buyinza okutwala ekyababaka kyebakkiriza that is why abuuza abagamba yes na abagamba no abagamba yes babe basinze obungi era abagamba nti the yes kirungi nti mugenda niyo ntageda bulungi ntageda kirungi nti mugenda mu koti matofu katecho katuchirekere koti kuba mugenda mu koti tugende ku kifananyi kyetwogeddeko ekyo muntu wa bulijjo omuntu wa bulijjo bwalabe bigenda maso kyekibadde ekibuzo kyange omuntu wa bulijjo bwalabe omuntu wa bulijjo nze ndi wa bulijjo I'm looking at a tax that is going to affect people anti kinyini kyenda banze kwa kifananyi ndi wa bulijjo ntunulira parliament egenda okunteekako omusolo gutali mu mateeka because tegwayisiddwa mu mateeka njagala tubere clear manya ekizibu wekiri nyinza obutagenda wonnyo sagala kuleta bizibu na parliament yo but nze si member parliament but ate ngenda yo every nakati ngenda genda yo naye tetuyinza kuba nga tuyina speaker alinyirira obuyinza bw'ababaka ba parliament kulwa abanna Uganda banyigibwa omusolo muki munsawo because uno kubikirira ebyo ebibi nze matovu ne need jenjogerera we cannot accept that now tutunulye ekifananyi ekigazeere ekyawamu nga tudda ku kino ekintu kyolese kino ekyabana abateekako emikono ekintu ekyo kyaliwo naye waliwo ebintu birianga bisatu obwazibi yesterday nga bagambye wuya tuli around 30 abakateekako emikono okay kyatandika Tuesday nze nakima kyatandika the other week ne mobilizing the other week draft n'enjira abana byonna n'ebigobera n'embiraba ne bakironkinga week eno so fa baina bali makumi ameka asatu niye bibuze ebiriko abatembeete ekintu ekiwona tunya salo pendi ali mu kisanja kya kusatu sewungu ali mu kisanja kya kusatu sirwanya ali mu kisanja kya kusatu oshaba agenda mu kisanja kya kusatu arione ariga waringa kaunte unaye mu kya kusatu simanyi kya kubiri ndo sechikubo ali mu kisanja kya kuna now
Ababo naba nonya relevance. Luwachi chengugamba. Njagalo tulie parliament. Sente zifudemu parliament yao. Ezi isidua mkwole yechi vandulu. Ebikolobere dwa kubaka parliament. Mu parliament mwenyini. Sija bimenya because nabi waliwo bizibu ziwao. Nemba denja kubitema chimu kuchimu. Ebizibu yon nebili wo. Luwachi ontege ezoluwa leronti 1.7 billion. Chechizibu chaba na Uganda ya tutusensharinge ba commissioners. Nga tetunaweza miezi esatu. Nga government ya Uganda through the president. Kwanza seza trillion nya obumbi enkumi nya. Alright? Mubia namu na chi. Mbajiri singana na netake semu na reja jiku wako. Ogenanga kola audit. Entity muku wa emuti wa ntuwaga matuwa bilioni vili mchi nana, wala wabazifuna. We have audited. Mbantuwaga matuwa wasatu wabazifuna. Tibafuna sentezu. Wabula waji ya mparlamenti ugamanti, because yali bachita statutory obligation ya presidenti, ya kweze sa sentezo, there fuka at parliament ya ina, gamba, to ratify, ino kuchikiriza. Nenga sentezi ina, tezina akochi, maitili. Era parliamenti ya bikola. Nebila labi inje, ze gaba senti, ya gaba kwa, bilioni ya satu mumu saamfu za kupromotinga mwanyi. Nibagamba, bazi sirizamu kwa ya science and technology. Tebazi teka mu National Coffee Development Authority, oba Minister of Agriculture. But bazi teka wa? Mu science. Kati logically, botani kwa kunda ganti chino chechiziwe cha amanyi. Nienge wala sento uzigaba, ngatobu uziza. Alright? I begin questioning intent. Chigende wa chabana. So, abali ya mabega wa motion. Eno jibaleta. Abali ya mabega wa motion. Abamungo jieko kumanti they want to keep relevant. Alright? Muli mwa bagalu wa commissioner. Ila wali we nkaya na zamanyi. Luachiba commissioner abo naba haba za. Because wali wabali bagalu wakubela. Kati eno motion abaji kulembe daba mkubo. Bagalu wa commissioner. Bala ba the only chance is when utuwa jayo. I stand a chance to become a commissioner. But again. Lunobalu kwenye sangolu wenda, ogendo okunonya speaker, kubanga jebigwela speaker ya chair person wa commission yenu, ngeisa sendi. Tonga ama ntingoyewa commissioner, kubanga bega bila, ate chiamani wabwe mkoze echi, mulese, morova chiamani wabwe, ainako nebya sanctions, ainako nabili vietumanyi bulungi kwa vipadipitambula. Onteke la bulungi. So mubufunzo labanga, bali kubiabwe. Bali kubaila chewa goba agenda andala. Interest. It is that, political. It is political. Agenda jibaliko is political. Chovola mwumumumumumumumu wa mwagati. Luachi seungu. Luachi ono. Luachi. Because such things have happened before. Bibadeo. Nibifula tunonya mikono. Nzesechi kubo nonya mikono. Buwe mfuna emikono nsambu. Akasimu kave wa president. Na gamba why you back off. Jantu ogele. Na ate maulie chisa. Mpande chakula bila kwa sigenti sechi kubo bachi mkola. Okay? Mpande chakula bila kubo bachirimu. Ogendo kuhunzi kajemi gweranti. Mikono jagize. Ngomundi ya pakude mobu umbi kumi. Mchintu. Kali. Tuyanzeke. Mami Matovu Moses. Mwogezi wechivina echa National Economic Empowerment for Dialogue. Empowerment dialogue need mubufunze. Honorable Johnson Mnyenje Ssenyonga chemanyi nti obadde ogoberera byetogedde bingi erudde eno naye nawe osobola okumenya amenya kyolaba mu byetogedde obaolyawo yongerezeeko. Mwami Matovu awunzi Ssenga agamba nti ne byetulaba ebyokukunganya emikono birabika abantu bagoba byabwe banonya byabwe si kya kulwanyisa nguzi si kya kutereza mbeera ebaddewo eyogerwako eyobulyake obugenda maso si mu parliament woka nene mugwanga lyono kutwaliza wamu tubulire kyolaba tugende maso oba nali ku radio naye walowe nagambira nti mugwanga lino lina ekizibu buli lwobaako kyoleeta obeeko kyotandikirako atoli akuganti awaluwe kino kisinga obunene. Yes, naye oyina okuba akuwotandikira. Kuba amazima gasigala mazima. Era batunaaba tulina tutandikira. Ayigigibwa omugamba akole lifestyle auditing nga tugati bwe tunaaga ntandikira kuba civil servant nti ate lwaki temutandikire kuba politicians. Kati wateekwa okubaawo watandikirwa. Ekyo kye njagala muganda wange Matovu tukkaanye. Bwobanga abakulu bazze nga waliwo watandikirwa mubakkirize batandikirewo era olabe babakaki abali serious abanaateekako emikono kubanga okweyagaliza mu ddiini y'obusiraamu kya buntu naye ng'ate
amazima gasigalenga mazima kuwaba watandikirwa batandikirwo iraze ne ku lifestyle audit na gambo baba batandikira wansi batandike osanga kijja kanga kabalala nebo tugamba nti botandikira mu local governments tiategeena mu parliament bogena mu parliament tigena ministries bogena ministries tigena mu state house kati hao tunatandika di bana Uganda kibetaga okulaba nebe kiba kitono nti omuntu abolerezeddwa ena abaana bwe tutendeka ffe ng'abasomesa tumusanga abye ssente za munne 1,500 bamutwalo okumusonyiwa ne mukadde wamala kujja ku ssomero n'omugiramu ddala omuze ogw'engalo naye bwe tunaagenda nga tubireka buli kintu kyakuleka awo muganda wange sikanya naye ekyokubiri yes nakugambye nti kati abantu abamu beetaaga relevance aga nti ffe tuddamu tutya okulabika kubanga ekifaananyi ebweru buli muntu asanga ayogera bibye ne bw'ogenda okukola kibaga ati kozi gwe toliiyo ng'olinga agamba nti abaliyo balina kye bazizza bonna ekyokusatu mwami batovu kyenjagala atunuulire era kyogeddeko bulungi n'otunuulira ababaka 5-5 nga onoona kulwa budget tetuwezezzaako yadde half ekyo kikulagira ddala nti abamu nga bwagambye bo bali ku byabwe teyeetaaga na kumanya ye yayingirawo okufuna ate n'abalonzi tebabitegeera nti omugaso gw'omubaka gwe guno kati nitubeera awo nga ddala waliwo okusoomoozebwa okunene bwe tudda ku luuyi olw'ebyobufuzi nayogerako naawe mukulu Apollo ku pulogulaamu emu nebaza nnyo nti oluusi ntera okufuna akakisa okuteesa nti kasita ebyobufuzi byafuuka omulimu ogusinga okusasulwa ssente nnyingi ne guba nga gufuuse omulimu ani asobodde okulimba ennyo n'ayitemu nga n'omulonzi takyafaayo kulondoola kituufu ebina by'obufuzi bijja kusanga obuzibu kuba kati buli muntu abitegeera atabitegeera neyasoma n'ataasoma buli omu ye topiki yokka ebaawo ate nga n'abamu bettanira kati bagala okulonda kutuuka ddi buli yeesimbye waasaasaanye olaba bituuka mu nnyimbe mukulu Matovu nze eno gye ndi ndaba ne balumbe olw'okwabya ne bagraduation ogenda okulaba olinga jja MP2B kansala 2B era bafuuwa ne ba MC ba master of ceremonies akasente mpolampola mpa omukisa nange enjogereko n'olaba lusi n'agenda okwogera n'ogamba nga tufudde noona akyasoma senior 6 yeesimbyewo ku bwa MP oba abadde head boy ku ssomero nti nedda yali abaddeko class monitor nti nedda wabula agamba nti waliwo eŋŋenda kati olaba abasuubuzi olwanyizeemu nti abakati batuyambye bagamba ffe tugenda okwejjira kati ffenna tugenda kwesimbawo abasuubuzi tweberere mu kintu kati nno kikutegeeza nti obuzibu mu by'obufuzi bukyali bunene sekendi ebyobufuzi bye tukeera ng'ekyabula omwaka gumu n'emyezi 8 tebiyinza kuleka ggwanga nga abantu tibabbye buli oli afuna omukisa gwa ssente wazibiika omukono pu ng'azibiikawo omukono nga yeetikka kyeyeetise obwo nno kusoomooza kw'amaanyi ate era nga buli muntu gwe bagamba nti yalidde enguzi abaaka bamuwolereza n'olwekyo ebyo byonna bw'obigattagatta kino ekiseera 2024-2025 abeesunga batandise okwesunga n'okunyumirwa tekikwewuunyisa mukulu Apollo nti abantu bangi walabanga aba opposition naye ng'ate ruling party ye bafandinze ewange kyaliyo naawe wali okiwulidde togamba kati ki kye baba bagenderera nti aa waliwo oli ajja okusirika nga ye bw'abeera wali afuuka matama bbuku n'asirika naye ono ajja kututawaanya n'olwekyo olabira ddala nga omutawaana gukyali munene abalonzi batunuulirako bitono ebirala bambi tebabitunuulira ku balonzi baffe abalaba ttivvi batono abasoma empapula z'amawulire n'abawulira leediyo oyinza okuwulira nti baziwulira nnyo naye nga titunawera 50% bannayuganda nti bawuliriza amawulire ne bw'obawako olabira ku baana
boba gama teka kwa mauli ni sawa nyazi tuuse teka kama uli sawa sato nenga ubali bubuza njubu abwe kati nenga ateba kuzemu abali badeba tatu kukweta kukumanya ebifamusi no kubitegera kalo kukiali kusomozi kwa kunene atenga vya vyobufuzi tebijia kuvau nulecho na yenga tuwezavide kubanga omulimukuchi ali munene ogwino honorable wetwasembo okogera ku nsonga eno yenyini obeye fananyiriza kweno yenyini wangamba nti abalonzi oba abantu ababulijjo batandise okutegeera ensonga n'okubanga oba oliawo gye tugenda bajja kubanga bongera okutegeera ekyokola ekituufu simanyi oba layimiridde ku nsonga eyo yenyini abantu bine bigenda maso nga abakulembeze n'abamu mu byobufuzi bye bakola bibeeramu okweyagaliza tebeefaako bo nga bo baabalonzi bajja babitegeera bajja bategeera nti kiri bwe kiti kitambula bwe kiti. Yes, abalonzi abamu olwa programu ze mukoze ennyingi ku radio ku TVs bagenza abamu bamanya n'okulaba ne balabako nakuwa ekyokulabirako nti weesanga nti bannaffe abatukulembera bangi emmotoka gyavuga mu Kampala tasobola gitwala mu constituency gyakiikirira lwaki ekyo kiba kityo kubanga eno ne bagirabako tibajja kunnonda ajjayo akakadde kadde kagenda nako eno kapyata ebeera ye Kampala wano eri tibagibanya nagimanya lwaki omuntu omutuufu abantu abakwesiga tibamanya bw'otambula ate nga baawulira nti wafuna obukadde ebibiri gwe wofuna ebiri toyogerako ebibiri n'okuleeya ebina naye ojja kulaba nti embeera eyo ekyali wonna abantu bakuumira mu kizikiza abalonzi bafumbira miceere oli n'abawaanaaga nti ffe twalidde ku kaceere n'akanyama kati embeera eyo ekyakutte mmwe mulina okwongera ennyo bannaffe abamawulire okuggyayo ebintu byonna ensi n'ebimanya ensi bwena amanya okweyagaliza ensi bwena amanya obutabagattako kuba lwa ababaka b'osiima n'owulira nogatta oyo muddale waabwe ateesa mu paliyamenti addayo abalwaniridde ate ayambako naye bwonaalaba nga tibiriiyo ogenda nogati naye bameka abasobola okumanya nti owemawokota akola bw'ati nsi bambi naffe tukoleko nga ye kati okukusoomooza kunene naye mmwe mugenda okutuyamba okukuggyayo ensi okumanya nga mwongera okutuwa omukisa okusomesa ku TV zino ne puloguraamu ez'enjawulo naye okusinga ennyo abalonzi bave ku bugaati bave ku ani yafumbye omuceere badde ku nsonga eziyinza okutwala eggwanga mu maaso nga boogera ku misolo oddayo n'obuuza omubaka waffe yabadde wasaakulabye mu paliyamenti ku musolo ate tobadde bweru wa ggwanga baateesezza kino wabadde wa nga tubanja naye tetumanyi na kubanja kale honorable tuyanze nnyo tuyanze ege kyosembezaayo era kindooza kyekisinze okunkwatako nti okuyisa emisolo bwegityo eginyigiriza bannayuganda nga ababaka ba paalamenti mwe bali batudde mu paalamenti okuyisa amateeka agagenda okunyigiriza omuntu wa bulijjo naye ngaababaka beba representatives bebakiise baffe naye nga gye bali oba ebimu ba tebabimanyi ebyo ebya bajeti nti okujongezaako ku ligenda ya almost 14 trillion nga tomanyi nagyogenda okuzijja anyway no. Tuwunzike mwamatovu ndoza aka 14 trillion kantegeza batulaba nti musindike messages ku mukutu gaffe mugumanyi ayina kyateesa okuva ku bino byetwogerako byetuteesako wano mu studios sindika obubaka buuza kyobuuza abakulu abali wano oba ne honorable Johnson Myanja Ssenyonga ali eri ekya 14 trillion ekyo mayinze bwe mba ntunuulira ensonga zange saagala ziraba nzi waffe kyajubira gye nva Buddu kimanya kabonera njagala nzitunuulire kati ate nga asuumuuseeko president alina kye bayita discretionary budget ya 3% mukirizibwa expending amateeka na reporting mu parliament kati budget webanga volume figure nene discretionary budget ye gaziwa bwebanga ntono because yetali ku mwazi kunganyiza
they go by three. The figure. Kati mu discussion kati mu kino kibayongeddemu budget ye yali nyemu trillion number kubanga luli mu 452 badenga 1.6 out kati mu 72 trillion eri ku 2.6 trillion kakati walo bya president byabadenga yagalo kola nenga ino okuvunda mira parliament nga sente zamu ati zikola chi tizimala nekati omuntu nga ina trillion 2 n'obumbi lukaga bwaso okuspenya nga tabagambye kati gojja kitu ya figure eri nene but of course bakimanyi kubanga twali musoro ugenda kuvisit ziliyo naye mu figure eyo emwa 2.6 trillion to spend na jina agamba chi parliament tuli abadai na katona ko spendinga now budget ya kozechi ya blotinze two jukira inayo zileza donation eza so kati that ya trick eri mwecho so tebache toroza anti boba siru nyo ndi bacho bongedde mu ngate bamanyi nti sente ziliyo abantu bali mukaba na ifrizi manyiza ifrizi najitumye kokota ekujja ko konda kati abasubuzi kali kabadde bawo zabesigaliza enjawulu ko twali kasoroka sigalayo ekakola chi kakokota ne kajene binusu ne bitolamu kakati yaba afunye budget yengazi soto lowoza anti bajega nnyo nte bamanyi mbo musoro tegumala bagumanya after all tebana kufanya sense olinga alaganti omukula akifunamu definitely kati ebintu nabo twa tubikola chokongereza ku budget twa tubikola ebintu ebisinga bili political ebili political eroja kwesa ne tugena byo kuona manyo kujana bagama ati muwalonda ubire nso wache muina makubu ninja galombulira makubu gakwatagana tano okulonda nga budget ekoli banga yakola mama tovu olwakadde chota nabakona ko checha okulwanagana ekwe tulaba mu byobufuzi mu bina byobufuzi okulwanagana kwe tulaba mutandika ekibina ekyamwe okwe wechiri ekipya yes na ya tene bibine bibaddewo okusingira la opposition FDC tubulaba okulwanagana okubaddeyo nokwe yuzayizo okubaddeyo kati NUP bwe bulwadde bwe bumu Democratic Party obulwadde bwe bumu kati mu Luganda waliwo kitugamba nti ogutagwa gubulanya abataka bakigerageranya ku musango nga guli ku kyalo nenga oli mugendo ogwoza chairman asale utasala ne muddayo n'atasala ekivamu kati ne bana babadde abajulizibwo ogenda okula nti yate matovu amusanze ko ne Apollo kati meeting eddako singa ate matovu tadda olaba kibatu kama tiyade kone Apollo alabi kandoza ya muwadie nkota yetoki. Kwa hivyo dabi abanga ba muwadie nsawo ya muogo. Oguta guwa gubolanya abataka. Muta niko kwete mati mamubuli. Umuni yeke ngila mune. Mwai Museveni abaduwa ni miaka 38. Abata niko okuluwano kumujia mubuyi nza. Abata nika mchenda mumukaga na wechitiwa Paul kawanga simogeli kati omugezi. Mkama mumo za mili. Right? Okuvolo nesi mbaozo na tavudeo. Era bibera me olokuwa tavuddewo kati mweme nyini mutukane mukowa ne mutandika nokweke ngera bannamwe Apollo naika yatulemesezo okumujjako twamusanzeyo okitegeera kati wale batekawo sharp line chandibanga cheche chivako kulwana amutelingiyo kwetulaba ebibina byaffe birimu muri mu Twitter sikweyagaliza mwinga mwe abali mu bina ebyo muri mu bintu bibiri okweyagaliza mwekuli era saga tukulinga out ekyo kusatu saga lochi okera bidi honorable senyonga akikugambi nti byofuzi yemu ku kintu ekisasula nyinda mukwano gwange ajita one of the most lucrative criminal business ajita criminal business the most lucrative criminal business that is politics nti politics oweronzi janga ndi mwavu ogenda okunda bo onezi janga nyina nezimpirekeranga za bwananyini nga nachi kubiye kivandulo nakwalu obumbi 10 ne babumpa that is politics now politics ba muteka mu ekibina kye byofuze kisinza abaka abangi no mwendo gwa sente omungi gwe kifuna now kati mwe kubenkokola kubanga nze need njagala abaka bangi bwe mfuna abaka bangi ngenda kwera lead of opposition budget yeyo njina ze zigira kwa abaka nzina kati buli omwasi kamune bichi bitoji now customer Museveni yategera interest yabanda byabufuze abasinga wano mu Uganda nti kulya ne kifuka fomo ebina babiwe sente ne bekuba tu ego okwemanyiri eryanye eryemanye gwe nolowoza nti gwe era gwo sembayo ne yenu ye message okuyomba konna tekugasa ago mazima ekyo kubiri gwe tugobali mu comfort zone kubali na resources
mwaba mugoba bwe muina bwe mumalawo te muina yimutola mugenda genda nokumutuukako nga muli bakoowu nga oli omanya oli aganti kati nkuba oli ng'ogalula booti n'oluyinga tetukola ki terusi tukakuba ng'oli mukoowu musoosa okwekuba tulina okutegeera ekintu kimu tewali kibiina kya byabufuzi mu Uganda kimu kyokka nga kirimu opposition kyetengeredde kisobola kukyusa gavumenti eno ekitekiriyo haramu teri munnabyabufuzi omuntu omu owamaanyi ennyo nga ye asooka okukola n'akyusa gavumenti eno oyinaetakola ki kitegeeza ki nti tulina kukolera wamu okukolera mu kitegeeza kubeera mu kibiina kimu nsobola okukolera gye ndi fazilonga zifokasa eri ku nsonga emu naye mu kyo tukkiriza obunafu bwaffe matovu nyinza okuba nga nyina kye simanyi kukola waliwo specialist mukasu kamayinja waliwo omukubi w'enduulu waliwo akwata ekigwo waliwo omuwogezi waliwo omuwandiisi kati omuwandiisi bwonaamutaka mu kigwo takisobola so gwate oyinza okubayagala abeere mu kigwo so kikyengezako okuzimba wano mu ffenna bannabyobufuzi n'abakulembeze tuna weaknesses naye tukoze tutya weaknesses zaffe zino okukkiriziganya nkutegeere mu kkowe eryo ye tusigale nga tukola ki nga tutambulira wamu for that cause tusobole okugusa olutabaalo lwaffe kale tusigaze eddakiika ziringa nnya zoka ndabako Kent agamba nti principal weba erikuleeta matovu need tuza tulaba tweyanze nnyo tweyanzeege ndabako wano Mastura Nantume agamba nti mwebale kuweereza nsanyukidde nnyo enteesa ya Honorable Johnson Myanja Ssenyonga era tumusubwa nnyo simanyi kyategeezaawo naye tweyanze nnyo tweyanzeege n'abalala ndabako Sembuya Richard is saying that the truth is that it's now the right time we the public to request for referendum to remove this parliament because it is full of useless individuals yendooza ye yomuko abalooza ntoboli awo parliament tegasiza ngabwe shandi badde nabalala bwe batione kampe omukisa Honorable Johnson Myanja Ssenyonga ndozo wunzike otuwe ne namagezi kati tugenda kutereza tutya ndozo ulida abambagamba nti oba ne parliament tujikube kakalulu tusoke tujiwumuze naye ate mu biseera bino ekyo kindaba kiringa ekitakyasoboka Mr. Paul weebale programu ennungi ne badiza Honorable Myanja Ssenyonga okuteesa obulungi abo aba opposition tebalina kye batugamba befuula abaavu tebakolera bantu nze eno Honorable Namuga mutwalaganya kale mutwalaganye Dumba Dennis next MP Mawogala County mukwano gwange neyanzanye neyanzeego kuba nti kwoli olaba katukwagalize omukisa n'abalala bwe batyo message tujja kuba obwoli awotunzika nabwo Honorable Johnson edakiika ziri bbiri zoka nga omusajja omukulu era omukulembeze akibaddemu tuwa magezi tukoze tutya okubalansinga eroda nerudi omuntu owa bulijjo afunemu mu mbeera eno oba tutereze ebisobye studio nti njagala okwebaza muganda wange batova abadde mu studio lunaku lwaleero naawe se omukulu Apollo n'omulamwa abantu baddeyo bekkaanyi omulungi bw'aba alimu need nga mulaba nti ye mulungi mumuwe bw'oba alimu dipi oba NRM naye nga mutunuulidde obusobozi bw'omuntu okulumirwa kw'omuntu tuddeyo tufunde abataka abalowooleza nga ebitundu byabwe ng'omuntu bw'oyogera kuweewo ekitundu afiirawo akikolerera n'olwekyo ebyobufuzi bye banaagamba nti bya kivandulo birina okuva mu mbeera y'ekivandulo ne bidda mu busobozi n'okugulirira abantu beerekereze ne bajjajjaffe bonna baali baddenga bamukulu baamasaza mu biseera ebyo naye baalondangamu bamu naye nakati abaana baabwe we bali tibaafa n'abazzukulu we bali tukole ebyensonga ku lw'eggwanga lino tulumirwe naye enguzi esukkiridde mu bibiina mufe bannabyabufuzi tegenda kutwala ggwanga lino mu maaso okujjako okubeerawo nga bwe kaseera guno omulembe gujja ne kulyako naguli ne kulya era naye n'abalonzi baakifudde kulya oyo katumutwala alyeko nga tebakyalina nsonga gye bagamba nti tumutwala akolerere ekitundu Honorable tweyanze nnyo tweyanzeege olwakadde tukkirize tukusiibulire awo naye ate simanyi oba ekigambo kimu ky'osobola okwogera eri banamukono kyogere banamukono nze mbasomesa mbagamba nti olina amaaso tunula olabe amatuga kuyamba okuwulira geraageranya kiki ekitwala ekitundu kyaffe mukono mu maaso oba okusigala nga akawansi mukama abampeera omukisa nina agamba nti weebale kuweereza nze okuteesa okwange kugamba nti abo abaagala okujja mu mpuga obwesige bwe baba
nga tebali mukono na linya lyowekitiibwa basooke bakomyewo sente ze babadde beewa nga inagwa yogedde wano sijja kumwogera bye bakola se kikubonesewo ngu ekigendererwa kyabwe kwonoona ddala linya lya mpuuga kale ono ye Juko okuva Uganda Markets Union. Tuyanza nyo tuyanze ege, bwana Juko. Morning Apollo, thanks for giving us those people. Really Ugandans, let us work and leave opposition. Nothing they had a pass. Okay, bwa Juwandi sendoza agamanti. Aba opposition nabote baba yambie. Sabit Eric alimutungo bina. Nabalala bwe mutyo, ndabako bananga Apollo mwudile opposition. Bona banaba Museveni. Tisibu wa opposition bona. Bana ba Museveni. Iyendo oza ye. Neye chisemba yo. Ye okumu pita. Oyagama ti opposition te yambie. Kati yaji mu opposition ya yambie. Ila chichabada ya gala wa yambie. Okay. Kaba gambe Johnson from Mbuya, Uganda is corrupt. So if you are fighting corruption, you are fighting Uganda itself. Bananga, linga gamba nti corruption. Gwe mulamwa, sivu la batulaba. Tive kompeo. Sebo neyanza. Nsimye nyo ate nsanyuse nyo ndoza na abatuweleza meseji ebalo kubeerako ndi musimu honorable Senyonga ekintu chukube manya abantu abo mwe nare mutuba nabo ne waliwo abaine mitwe jabwe mulimo abataina nchi nzo kuba no opposition ataina mutwe mbeya no winare mwalino mutwe gwe so sewa tukwagaliza mikisa mirere na ye njagala gamba na Uganda tetucha wansi yafe ato opposition si kizibu cha Uganda. Siki kwanga si bali mubuyinza. Kali. Wabula fetu chekinga okubala gechi tufe kino koli bwane chitaina kola chi kukolebo. Sawa nyoro nako wencha tuli mu the dialogue bera ko wanu nsonga eze chikabishi tule kubanga tuzogera ko ngatuzigazia bera ko ku Sol TV ebyemizanyo byebijja ba ku sports updates betegese mbalaba musibe bulungi mukama bakume tukole mweraba.